n'ogamba waayi kangende nakawuka gye batagenda kungwa bakuga ati wasomeye Makerere owulira wali oli emyoli gy'abaana abasoma naye nga tewasoma. I feel bad balokole abapya kati because modo gye mulabye eno ya Elvis Mbonye musajja avuga simanya Range Rover ndeka simanya atambula alinganga celebrity yalagula kino yalagula gundi egenda kuwangula akapiira so what SEMPA ani asinga abalabe bakubala abalabe ba Uganda SEMPA ani asinga abalabe Europe balowooza I am worse than Joseph Kony bano ba Masape abo bambonye group eyo Masape ono Wilson Bugembe lwekitawasa siba tubonaabonedde tulina abasumba abasiyazi tulina abasumba ababbi ba ssente naye kyenda get the inside scoop. Join the dynamic duo, plug into the loop. Jose and Winnie, diaries. Got that fire, no apologies. Conversations that inform and inspire. Taking entertainment to a level higher. Come on, come and catch the vibe now. Ooh, na, na, na. Hey, come on, come and catch the vibe now. Jose and Winnie, diaries. Tulabye Pastor Martin Sempa all the way tutambudde tuvudde mu town mukwana naye nga Pastor soko nkwateko mu ngalo tutambuza bali kukola ssente ntandika butandisi kusozi bwa Google kuddeko ebyo bugagga by'omwami ono Pastor oli bulungi tukyebaliza Mukama yebazibwa abantu ni complaining engudo nakauka yes rubine bali kulukola okusinzala webirabye right yeah so kutuke wa pastor owalamu kubamba bade bana kugoma up like and now it's how even that ikasatu okuva mu town so but it's what they go tuka ennaku yonnoje ojirekayo olugudo lubino olwerabira pastor welcoming jolly okwasa omuzungu kyayamba bawuli kimunda bakiri bulala no sente yange teyava Bulaaya. Okay, I'm just saying naye inspiration yes the house the way yes designing mjala wange for real actually so bakugobe Makerere bwotyo n'ogamba waayi kangende nakawuka gye batagenda kungwa bakuga ati wasomeye Makerere owulira wali oli emyoli gy'abaana abasoma naye nga tewasoma Sasa nagavu genda nakugoba biri bitya omanyi ekigambo kyeyogedde kinzijukiza n'emmondo omanyi kati abalabe bo bonna bava kati mmondo SEMPA is a failed pastor SEMPA talina address talina kanisa talina bizimbe nenawangwe naye wetwali tuli awo nga naweereza assets ze Pastor SEMPA ayagala mulimu e Makerere bamuwe ssente ayagala kubeera chaplain bamuwe n'ennyumba e Makerere kati njagala okwata vidiyo eno giweereze Nawangwe alabe Pastor SEMPA waabeera mwe tulina abantu nga tebategeera nti omuntu bw'obeera nga oli wa you are a humble person oyagala kuyamba abantu you are trying to help students takitegeera so ekimu ekyasinga okunyiiza ennyo which still kinyiiza leero baga nti SEMPA ayagala nnyo Makerere kubanga ayagala mulimo afune ssente ali bubi afuneyo omulimo bamuwe n'ennyumba okubeera ddi e Makerere ekigambo kubi n'erinnya SEMPA tebisobola kubeera mu statement ekintu ekyo nze ekifo ky'embeera kyenkanana Makerere University kati nze mbeere nti ngende negayire bampe aka flat e Makerere bampe n'omulimo bampewe miliyoni 2 oba 3 Nawangwe namugamba nti nze nabasa omukazi mu America ate nasoma nina degree esooka bachelor nina masters of science counseling and psychology nina ne PhD gye bampe li honorary tibwemba nkoze mu America buli lunaku buli ssaawa bampa $10 olunaku wemmalira banfunye $8
ne mukyala wange ono ekifaananyi kimpa ekyo ne mukyala wange ono naye ayina diguli ze ezimu nga nze kitegeeza bwe mba tukoze counseling center olunaku tunnyuka ne $1,600 tunaba kujjako za mirimu kitegeeza nti mu wiiki obeera ne $8 omwezi bw'okubisaamu 8 emirundi ena $2,214 then bw'okubisaamu tugambe mwaka okola holiday ya myaka oyogera $2,224 before taxes. Nagamba nawange singa nali njagala ssente nandisigadde mu America nenfuna $2 at least oba $2,200 omwaka nembeera bangi Abannayuganda quietly bali mu America bali Euro bakola ssente zaabwe quietly teboogera wabula nze nakomawo olw'okuba Mukama yanteekako kuyitibwa okuyamba abavubuka. Lwaki Makerere of universities? I think first of all Mukama yankulembera eyo. Number 2 Makerere gye nasomera nafuna omukisa okusomera, so there's a way in which I'm giving back. When I entered Makerere nalokoka senior 6 vacation yawe nga nyingi waliwo akawala kali kafaananga ggwe kali mu features ezizo kali kasoma gayaza nga katunda ebitabo Wandegeya ate nga nze ndi na Miryango senior 5 ennaku ezo nange nali tewali social media naye nali wakabi nze nali champion of break dance of East Africa nga nze nkulembera amazina not just Uganda njagala okimanye nga bava Kenya bava Tanzania Sudan Congo nga nze nabasinga okikuba era ekiwato kyange kino kiraba kigo so zenaliwaka ate obeera nga oli mulezi in those days 85 86 ondaba so anyway nendaba muwala oyo yali Wandegeya ng'atunda ebitabo by'abalokole mu Baptist bookshop neŋŋendayo it was mu biseera ebyo mu 86 87 nga Namiryango bakuwaayo Wednesday off okuva ssaawa 8 okutuuka 12 envayo nenzijja olw'omwala gwe nali ngenda okwana Makerere nembawunsi nga teyaliyo kati manko munzirayo nempite Wandegeya nga mulimu ebitabo byali nali nsoma divinity naye nalaba omuwala ono nga nti kino ekitabo kyenjagala ekyomuwala nemwetoloola nengulako era binduka kitegeera era mulayi nemwana gwe senewe nenzirayo mwana nga nekyangu kam tulina Bible study. Nabawala, Ababegayaza, they really have class also. I don't know now, but then, there were top schools, Budo, Namiryango, what is Gayaza, what is Nabingo, then Namasagalina, Nabingo Trinity College. Then Namagunga, Namagunga, Mary Hill, Ntale, Ombachi, those were like, some of the top schools. But they're still quality. Yeah. I hope so. I do hope so. Because so this girl, she really was. Then yes, she wasn't. Bible study David Chivichi nengendayo nengandi bwe ndalako kandozo mwala ajja kukkiriza okolaki kati nze nagenda mbalokole sagenda kulokoka yo mayiti abasajja bangi nnyo bayingira mu nsonga y'okuyogenda mu church gagenzerwa kwanga waliwo mwala gwayagala kitegeera by the way Bible study zinyuma mumbeeramu abawala abalungi naye nga tabamulira oba okiyingiza mukasiyebeera no kibenze in retrospect Mukama naye mugezi ali muvubi akwata enkejje n'aliteeka ku ddobo empuuta nejja neyeetoloola neraba ki enkejje kasitekwata enkejje ate ng'agikutte so nze nange when I went there for Bible study what I met very good people nasangayo missionaries black Americans nasangayo abalokole Bannayuganda
na Mrs. Mukyala Kibita, Mike Kibita, Bakibinga, Olive Mutesa Sira, Muganda wa Besigye, Muto wa Besigye. Kati nali manyina bias nti abalokole babeera tebaasoma. Naye bano bonna be nasangayo bonna nga baasoma ate nga bali mbasomera amalungi gano ge mmanyi nange class gye ndimu nga n'oluzungu nawe luli. So eventually Mukama yakozesa relationship eyo okuntwala mu bulokole. 1 year later Mukama n'ayogera nange. I gave my life to Christ. Wow. From Namilyango in my boarding school. Ng'omwala okyali naye? But Safuna na kiss. I never even got a kiss. I think the most I got was a hug. And the relationship died. When I call a post-mortem relationship. Ended in tears. Ended in tears. But Mukama yakikozesa bukozesa kuzija ku stage kutwala ku stage. So amenyeka ko mutima kitegeeza. Namenyeka. Naye singa saalokoka nandibadde nafasiri. So era singa safuna bankwata ku mukono nandipangulukuse. Kuga wali ku piki ya gundi y'abawala bakwagala bangi nnyo oli dansa wakabi wandi okuyingira mu n'okufuna mentorship. Bado kyanyamba nnyo okulaba ekkanisa nagendanga nensabako mu watoto KPC kuba bayimba bulungi. Bayimba ne basaba. Then naye nengenda mu kkanisa y'Ababaptist enakulabye bali very systematic Bible bagisoma kanisa ntono si bangi nnyo bali nga 100. Bali babongo eyali pastor nga yeddiini w'e Makerere John Enkudu. Simanya onogudiko akulembera kito bonna basoma akulembera compassion akulembera food and agriculture organization ono professor Taligola ya setting ebigezo bya what a prophet bonna era nga bwe bakubuulira nti oyina okutya Mukama ate oyina okusoma oyina okukola badda ekintu ekyanyamba nnyo era abantu abayitongo even some people mentored us okunjigiza communication. Many of us today wotulaba bwe tuli tufuga ensi quietly sibyakwesoma bakunyoma n'okunyuma nasonga teweesoma abantu batuyigiriza bino tetutambula simanya ba bodyguard kati I feel bad balokole abapya kati because modo gye mulabye ene ya Elvis Mbonye sajja avuga simanya Range Rover ndeka simanya atambula alinganga celebrity atula ku throne akola ki bonange I feel so sorry for you batambuliza simanya ku prophecy yalagula kino yalagula gundi egenda kuwangula akapiira so what I went to heaven. I almost killed Satan. Nonsense. Absolute hogwash. It's hype. It's hype. What does it help? Omuntu alina okuyiga kati nze banjigiriza Knowing God. J.I. Packer. J.I. Packer, he was a British professor. Kitabo ekimu ku byennyina. Kyobola lwaki nyina ebitabo wali. J.I. Packer, Knowing God. Nempita the systematic theology. Nenjiyitamu the book of Romans. The what. Nensoma nentegeera. Abantu bano kati tulinga hype kulya ice cream omwana mu kifo ky'omuwa emmere n'omulyaki n'omwaki ice cream. Naye omuntu okubala ya bodyguard mostly nga bapastors ndowooza kiri okay oba mu ngeri emu ebendala ndowooza abantu balina abalabe bangi bwe ndowooza sagala akuleta basumba balina bodyguard wano ku gundi SSEMPA ani asinga abalabe bakubala abalabe ba Uganda SSEMPA ani asinga abalabe nze banzigulako omusango ku ICC International Criminal Court banzigulako omusango mu America abasiyazi abakanjagala Europe balowooza I am worse than Joseph Kony. If you Google my name, Martin SSEMPA, yogera n'omuntu yenna agenzeko Europe na asomeddeyo okwo bwe boogera ku nze boogera ng'omusajja omu kikye banjogerako kubanga bagamba ekisiyaga kibi kati bano baabala ne bakiduka nakyo pastor Tabasiyazi pastor is a killer pastor is a murderer babali bw'obagamba nti ekisiyaga kibi they don't take it in a logical manner. Usanga omuvubuka n'agamba nti I think I was born in the wrong body. No, you can't. Kati nawe ne bakuteekamu mu ideology mbu kati gwe wazaalibwa mu mubiri oli musajja naye gamba omubiri omukyala kati tugenda tukusala amabeere
kale bali eno ne bagikola ki Nebagijjawo. nebatandika okuliisa ebi kati obuwala omulungi ng'ondandika okwambala I can't get it. Bwe tubagamba nti tereera mwana gwe kola ki nga baga pastor yagala kunzita ani yagala no we don't by the way culture yaffe ey'abaddugavu ne bw'obeera ng'obuze kati lunaku abaganda no tunoonya engeri embeera gye tugikola okumanejinga embeera tyomuntu waffe kojja gundi senga gundi oba gundi okukimanejinga tetukwata tukuteekemu obuguwa no we don't tugezaako ne tutuula nti mwana gwe okuze va ku bino tereera tuzalireyo ku bazzukulu fumbirwa kiki tukunoonyeza n'omusajja by the way you know that's our culture. We wish you well ne bw'obeera osobezza so naye okutambulayo obeera weegendereza so anyway what I was saying is bw'oba ogambye nti no Katonda bw'akola era alina ebyamagero era awonya Ebola awonya siriimu akola ki ati lwaki otya abalabe ne maama fiina bw'avuga nti nyina amayembe aga bamuliraana wange wanaye muntu waki wangato ne maama fiina talina basirikale mukana abengatto ebasamize abakozesa engatto batambulanga wewanga boarding school obukalabanda kati obukalabanda what is obukalabanda nti edda batambuliza mu bigatto biri ebyembaawo kata so from that saying but I feel sorry for the young generation because they are being fed on hype by the way the greatest surprise bw'oyingira America oba olowooza nti Benehini bino ebyabano simanya bino boolaba bano creprodolaba nti be banene no they are not. It's a very small group. A kanisa like Baptist church, Presbyterian church, ugenda olaba university zaabwe we are being fed akantu akatono netulowooza nti kyekituufu ate bantu bano bamasape abo bambonye group eyo masape pastor ku masape I think ekintu kibaga okusiga ekifaananyi kibaga okusiga mu bavubuka abali eyo nti bavemu eri mentality eyedda nti ba pastor yabeeranga n'engatto nga egudde olubege omuntu yenna akkiriza Katonda yalina okubeera nga ayambadde esaati ekitogi kiweddeko biki nabalaga nti osobola nga okkiriza Katonda ate ng'era n'endabikayo yanjawulo ne babajja mu kiri but you can't make the whole subject about fashion. Fashion is not knowing God. No, it's not. No, it's not. I think conclusion fashion inga ye ayogera bya Katonda then endabika ye jazenta yamba dani mego no focus nga kunyamba leno ole mutwale bigambo nenga ye byonna bilese byonna azene kigambo endabika toba defending kwekyo. Many of these are quacks. I'll tell them they're quacks, uneducated. They never went to school. If you give him a book, he would rather take a hoe to dig. Abamu kubana abakulembeze baffe tebasoma. Tulina batono kati ng'omu Pastor Michael Chazi yasomye kati ali ku PhD level. Ni bana basinga Elvis Mbonyi yasomaje. What did he study? Osobola okuyita noga I want to interview, I want to debate. Basobola okudebatinga feminism, basobola okudebatinga gay ideology, basobola okudebatinga economics. Natandikira ku gundi musolo ki gwe baleeta luli gwe baali basimanya gwe baali bateeka ku simu okujjukira. Yes. Mobile. It was a funny task. Okujjukira. Ibagandi bane mugera professor pastor wa mujeyo ayogere ku bintu ebitali bya busumba ngoli katonda kuyinga misolo yingira mu omusumba kyeki omusumba agenda kuwulira bugiri yokka ali ku Bible kitabo no omusumba ayina okubuulira ku nsonga yonna abatasoma oba maybe n'abagamba no basoma naye gula kuwaga tebasoma simanyi lwaki oyagala kitwalanga topeki naye ensonga enkulu Bible bagimanyi ate gye ba preachinga bwe balina ogamba nti basobola kuteesa bati basobola kwogera ku feminism bati basobola kwogera ku bisiyaga buli muntu alina engeri gy'akiraba naye naganze nakuma ku Bible amanyi otya ndi bamanyi Bible because gye babulira illiteracy tosobola kusoma Bible oba tomanyi kusoma tosobola na kusoma ne Bible oba omanyimu no kati leeta ekitabo kyange kati ekitabo kikino olaba
kino nakola research myaka 25 omanya obwongo buba bumanyi okusoma the capacity to read era bw'osomesa ne Bible n'otegeera ekigambo kya Mukama kye kyogera naye abana abantu bajja wali n'alyoka nti n'asoma n'agisuulawa olwaleero mugenda kuvuga emmotoka kati gwe muwala gwe nkulabye omwaka guno nemo mulinga nga batamanyi basumba Have you seen our Jay-Z pastor these days? Baliwa. Pastor Omshana waffe. Wamulabyeko. Waffe tasobya nno kati. Okitegeeza. Ya tasobya. Wamulabyeko. Namulabyeko. Namutandika mulaba ku TikTok. Ayogera ebigambo ebirungi. Ebirungi, right? Ebigambo ebirungi. Sure. I agree with him. Yeah. I think about 80%. 20% I disagree. But it's okay. I agree. He has a fresh air. Yeah. Yogera ku bino ebyokutwala sente. I mean, basically buli musumba gw'obadde owuliriza nga sente zifuuka y'ensonga. Okay? Miracles, money. Bichi. It's been so much of that. No, not necessarily. Not necessarily. Of course. But I'm happy with him. He's doing well. Mbadde lonely. Nayogera dda ebintu byayogera nabitandika ddo byogera. Ne batusiba. Tubonaabonedde. Tulina abasumba abasiyazi. Tulina abasumba ababbi ba ssente. Naye kyendayo ku lw'omushana tayagala kulwana ntalo na mafia ddala y'abasiyazi. Takyagadde kiyingira mu ntegeera. Of course ayinza okuba, but it's okay. Bw'oba nti banaye olutalo sijja luyingiramu katulekera abalala. Naye nabo tolwanyisa abo ate abalwanyisa ebintu ebibi. Kati pastor ekintu ky'okuba mbona obusiyazi buwogerwa mba pastor oza kireka waffe abandiyagadde okuyingira enjiri okuyingira church okuyingira obulokozi ng'ate golowoozi yandibadde maybe akulembera mu nsonga eyo omulengera mutagaza mumakoti left right center. Nekinjukiza akayimba ka Bobi Wine wamu ne Pastor Wilson Bugembe. Abantu batya mu church nandiyagadde nensaba ku Sunday naye ate byempulira bintuwulira bisiya kati so kati tujjukire nti ojjanga n'osaba ne mu kkanisa tewalita naye nga gyeri ate katugiraba okusinziza kati kyetuli mu kulaba mu basumba. Abaganda bagamba nti omulya mmamba abeera ki n'avumaganya ki ekituufu tukimanyi nti omuntu eyayonoona soka club villa twali tumumanyi linnya lye litandika na kuliisi. Tumanyi nti mu basumba waliwo omusumba ogu mwaka ku mwaka gwe boogerako nti akola ki asiyaga. Kati abasumba bannange neyo gyempita bannaye kimpisa bubi success. Kati nga bwoga nti nomubuyina mu bajournalists nti waliwo journalist abba ssente zabo oba babloga. Kati era buli lwogenda owulira bubi. Kati tulinayo muffe tumumanyi omusumba n'abo basumbye basulise. Era Bobi Wine akayimba ako kabadde mu nnyimba za Bobi Wine zensinga okwaga olwo gyosuubira otya okujja mu kanisa bwe tusoma amawulire abasumba abalya bisiyaga. Nedda tubuulira Yesu atalya bisiyaga. Ne banene bwe tutuukiraawo ne babuuza. Era nze response yange eri nti number 1 muffe mulimu abafere era waliwo bu signs bwolaba olw'abafere. One of the signs nti baagala kukuula ssente era buli kintu kyebakola 1 2 3 oyagala esaala ye mwana gwe essimu gireete wano ssente zireete wano. It's just too much focus on money. Number 2 otandika okulaba okwesiga amaanyi ga omukono gw'abaana b'abantu. Either omukulembeze nga gwokulembera Kaisaali oba emmundu. Tandika okulaba abantu bangi bakwetoola beesiga agamba nti Mukama alina amaanyi naye ng'emmundu ezimwetoolodde. Omusumba gw'otasobola kutuukirira nti no I can approach him. Manya nti waliwo omutawaana
ayina emmundu ezibeetoolodde omusumba atalaga mukyala we okay of course waliwo otandika okumanya omuntu akuze muntu akuze olina obuvunaanyizibwa otuuse okuzaala naye tolina mukyala lwaki waliwo abasumba bakwano bange mbabuuza kiki tomanyi kufumita kindaazi tomanyi kwana kiki oba abasumba mbaleete mbayigiriza okwana kuba n'abavubuka nabo njagala bakolera nga ekisaakaati mbayigiriza okwana mbayigiriza okwana naye musumba aliwo okubeera nga jasuna kuba tetugaba papira buli mukyala gwe mukama yakuyamba wafuna omukyala kakati tetugaba papira abakyala generation yaffe endala mukko nogeza kati omusumba batanafuna what are you talking about kati waliwo omusumba wano ayimba ennyimba nomutabani wange ayimba ono Wilson Bugembe lwekitawasa Wilson mubuulira Wilson kufuna omukazi ayina ebiwala by the way waliwo tulaba kugunda nolaba ebiwala ebirungi awo bakiti mboko musumba kati abawala bali tugaba la ku first wase kyoyinza okumwadira kiki ekiga ebeera combination kati bwoba oyogera omukyala nonda nti omukyala eri combination wakati iwo ne mukama era Bayibuli egamba nti mukama bwe yakola kaawa yamuleeta eri Adamu naga nti kati ono nja mutuuma gundi ne gundi so it is a dialogue between God and man mukama si yajja naga nti nono yewwo naawe nyino oyina okusiima ti bana njagala akazigo bana njagala gundi kasiki bana njagala wekiti kikekyo kati yajje ampite nze nja mukebererera nja munoonyeza ye bw'aba atayina maaso Yesu yaga nti balina naye tebakolaki ayinza okuba talaba nze mbulabire nze nono omwana asobola olina omusumba gwotera okuteeka ku exio nga buli ssaawa obeera omwogerako omusumba yambala enyu white abeera ne Range Rovers nze nyinza obutasobola mwoga kwasina maanyi ago gwagasobola omusumba oyo lwaki omulumba nnyo kubanga atuula ku Namulondo nga tekuli mukazi buli kaseera yesimanya advice okusooka basooka n'aleeta abantu ne batandika okumukomberera ebigere what is that what kind of megalomaniac byebiki ebyo Yesu yagamba nti omukulembeze yalina okutuula wansi n'anaaza ebigere byaki that is a complete inversion akisulika egamba bw'abeera nga celebrity aleese giigi ye ebeere giigi ye tugimanye nappe tugikubayo kamokare ne tukasukayo akayinja kiri awo is a gig bwibo those are the gig masters naye nekyembuuza mwaka ku mwaka omukazi we mbwayina omukyala bw'omukyala gyali era buli lwenjogera abagoberezi be bali so by the fanatic fanatic baliwo ebintu bye bakola waliwo gayi mu election etali eno naye eri yawa mukyala we emmotoka ng'asabira eyo mubare munanti kati omukazi ng'emmotoka yakutwala abaana ku ssomero kati naye mbwe emmotoka n'agikwata n'agitwalira omusumba ebintu byebakola ebitategeerekeka essimu agiwaddeyo kapita amuwaddeyo biki kubanga omusajja akuzannya ku bwongo leeta ssente ezo mukama agenda zikubisaamu emirundi egi okkiriza mu kimu ky'ekkumi of course kati lwaki oli mukwogera mbuno leeta bw'oba ogera ssente kizo otayagala basabe mu kyaki zino ez'omuceere nti leeta teekayo ssente kati waliwo wano kayanja olwo yaleeta benehini jo ega nti abalina $100 wabagala miracle $100 musimbe wano layini $5 simbe wano osobola okufuna miracle ebyo tebiriyo era ne benehini by the way yenenya no of course not kati ebyo byokucupula abantu ebyo sibiriimu era tulina obimookinga naye ekyokuwa eky'ekkumi abo yo olw'omushana yasobya lwakuba simunenya si bingi awo yasobya baliwo bakwano bange era aba ascribinga ku view ye nti si tteeka naye mukama ye yatugamba ekimu eky'ekkumi tteeka likyaliwo increase si capital
ekyo ekikubisizaamu ebibala kimbalire bwoti nfuna akakadde kamu ku mulimu gwange buli mwezi ekimu ekyekumi ekyange kyensuubira kakadde kamu $10,000 naye si magoba ago kasimanyi oba kyoyita amagoba kati kankuze emabega okozesa sente mmeka okufuna akakadde ako nkozesa sente mmeka You meant amafuta biki byenteeka mu wabira ku mulimu okusobola okweza emitwalo ndowooza ekituufu nga 8 nga 6 kitegeeza profit ebeera sente mmeka profit ng'emitwalo 2 kati ku mitwalo 2 ye increase kojja ekimu eky'ekkumi so bamazi buli ofuna sente zenyini zofunye mu business of course mukama asaba bibala nti ngaziye nkubisizaamu ku kyenkubisizaamu kyekibala tosobola kukwata renti n'osasula sente ate nga mu expenses ebbanja eririwo soka olitereeze abasumba bayita abagoberezi baabwe n'abagamba jangu ogule baganye ne tray y'amagi eya miliyoni maba ya mitwalo 5 esobola okubaako kyekyusa mu bulamu bwo oba apple kyange oba apple oba omuceere oba omuyembe ekyo kintu okkiriziganya nakyo n'akatono nzikiriza nti abasumba balime nzikiriza nti abasumba tutekewo bizinesi nzikiriza nti abasumba tulunde enkoko tulime watermelon naye kikafu era otunde. You know, you can do home market, farm markets. N'abalala oba encouraging, but namwe it's good promoting a business. Naye okugamba nti no bw'otwala soda wange, ti bw'otwala gundi yange ogenda kufuna ekyamagero. Hopeless. Ebyo bibeera nga bino gy'ogenda mu fundraiser. No, nti tugenda kukola fundraising ya gundi. Tenyana nsi eno. Wadde tugisuubudde wali. 3 naye gwe gigula okukwekuba ku mutwe waliwo bayibuli kyeyogera simanyi mwe kiri naye ekyabwe bwe yasanga abantu batunda ebiyo gundi mu kyaki badiira kinyonyole bulungi nnyo because kiringa ekyagala okwefaananyirizaako byendaba mu basumba abamu abatunda ebisuwaani abatunda emuceere tetulina gwe tulumba jasuna ddala ffe bannaye pastor ya it is okay yesu yasanga badiira mu yeekaalu temple they are displaced ekifo ky'abantu we basabira nga bakifudde kizibu ekkanisa eyeekaalu nefuuka akatale yesu yakwata kibooko n'abafulumya era ne kakati baire omanyi omuntu baddiira okumugjawo ddiira okumufulumya taga kibooko bali musoma mulimu ebyamagero mulimu ebyamagero byendaba nga omuntu byempulidde essaka agamba ng'omuntu agabwe nagana nengula peeni eyo tugeze ku mugenzi kuba ndowooza omugenzi ye yagenda omugenzi yiga nga bw'ogenda nga peeni eyo ogiguze peeni eyo n'ogenda n'ogiwandisa mbu n'oyita ebigezo abantu ndabye obujulizi nga abantu babyogera ne bagamba nagula apa eyo bwe natuuka n'enjirya n'enzaala kati byagala kuŋŋamba nno nze nnyo njikirize mu pastor SSEMPA agenda okuŋŋaana esabire ate ng'oli ebyamangu mangu olowooza omuntu agenda lagawa ebintu ebisinga ebya sitaani nabyo bibeeramu ebyamangu mangu tulina n'abantu abeekweka mu kkanisa kati kiryoke tumanyi nti kati muliraano wange naye muntu wangattu bajja ne basamira awo ne banoonya byebanoonya kati buli kkubo liriko amateeka gaalyo nze nali sinnaba kulokoka bakulu bange bantwalanga mu ssabo essabo ndimanyi n'amateeka gaalyo bw'oyingira mu kasiisira waliwo bateeka ebigali omuggo biki waliwo amateeka era then ne musaba jjajja ntuuse abazzukulu kati mwagala ki then sitaani naye ayina ebyamagero byasobola okukola naye bya sitaani akusigazaamu eddobo kati bw'abanga ekikye si kyabwereere era ekintu ekyo Roger Mugisha yakitubuulira nnyo mu 2014 2004 yali amukoledde ebintu bingi okumala ebbanga naye yamuga simanya I am the shadow namukyusa n'amannya you don't know me I don't know you gundi eyo eri online ojja kusobola ogiraba yajja Makerere n'atuwa bayewo abaana 300 baalokoka baana 100 nze nababatiza namala essaawa oba 4 mu mazzi nga mbatiza abaana nenkankana because it was so nenga mbutuuvu waliwo revive Makerere abaana ne baleeta G-string kubanga yatugamba nti G-string twazikolera bw'osoma mu nnyanja yatukola bino pornography bino biki abaana ne baleeta ne tubyokya
bane bakyuka naye n'atugamba nti mbadde ntambula ne sitaani naye sitaani waliwo lwe yatuuse oba n'aŋŋamba nti either otta maama wo oba omwana wo gamba for each subsequent favor oba oyina kati abamu ku basumba bano bafuuka basibe lwaki oyo omusajja abakoledde ekyamagero afuuka mwami ekifaananyi kibeera kumpi n'ekitanda bw'ogenda ku bakanisa ezimu tosobola ekifaananyi ky'omusajja oyo kibeera wano musajja wa mukama era omusajja wa mukama kasita asaba nti njagala Range Rover mwenna mudduka buddusi kuleeta ki sente tosobola kumukriticizinga bw'agamba nti kati omukazi gw'oli naye siwo olina omuwa oli biki waliwo ebintu ebiri silly like that olwo bagaa temulina kumira ddagala abamu tebamira na ddagala kati there is we have what are called Christian magicians or magicians pretending to be Christians naye ne muliraanwa wange wano jjajja Kasozi yali awo n'ateeka signpost gamusamize teeka signpost wali woowetedde okwambuka eno naye ekintu ekyo ne kinnuma nnyo nga bwe ngamba nti ogende wa Pastor Sempa nga naye okyukira ku signpost eyaki y'omusawo ekintu ekyo ne kinnuma ne njogera poliisi Reverand ow'Ejjungo ne chairman nga tewali asobola kukola kikwatako naye lumu nga ki signpost kiriko obuwangwa bw'abafu emisota biki omanyi byabasamize then kati ababodaboda abo ojja bakwata ng'ogenda ne bantega olumu nga bwe mpitawo nga muli mutya pasita tuwayo ku ssente tuli baavu kanange ne mbatega ne mbaga nti lwaki muli baavu ekipande kino kye kibaavuwaza era singa mukijjawo mujja kutandika okufuna bizinesi kale tubeera nga twetwala bwe tutyo mpola mpola kati then olumu ne bantega akatego ne baga pasita jjajja Kasazi yasika ekipande infact tukyetaaga pasita tuyamba okijjeyo kubanga netusabo yali tunze yagenze ntye tikale dimulete enkumbi tulijjeyo signpost tugikoze eki tugijjeyo tusabye saala tufunye nguzo obugaati ne soda tukoze k'omunyo nkubya aleluya batemeddeyo omutwalo pasita banange ekipande nkikutte nkitadde mu mmotoka nyambudde nga nti banaye olwaleero nfunye obulokozi bannyingira mu nnyumba esimu evuga nti nze jjajja Kasozi nti zaayo ekipande kyange konze kiki konze Kasozi baŋŋambye nti no wasika empewo tokyali nti ababoda bantega nekinzimbirawo kati wekinzimba nembeera mu kkoona kibulikika kitya nti Sempa yakutte ekipande ky'omusamizi kye yabadde akutte ate akikole ki ng'obubonero bwonna bugenda kuggwawo neŋŋamba mukama nengenda mu kkoona neŋŋamba mukama nyamba nkoze kino lwa kitiibwa kyo kati ndi mu kaseera akazi musana ngenda kukuloopa mu kkooti ngenda kukola kati mukama n'ayogera nange waliwo ebiseera bitono mukama lwakuwa direct nga bw'ogamba nti ampeereza WhatsApp kama nampa direct message nagamba kakkana kebera ku simu yo etteeka eryakayisibwa lye bayita balitaani human trafficking ndyerabidde I think trafficking act njadijjukira in just a moment nga ligamba nga zena nkankana gidownloadinga bali bakaliisa nga ligamba nti omuntu yenna akozesa ebitundu by'omuntu human body parts mu bizinesi oba mu ddagala lye mu kulimaketinga mu kulikozesa aba akola omusango kati ekipande nga kiriko omubiri gw'omuntu akawanga nensanyuka kubanga ekyo ekipande kyali kimenya amateeka gano gali akayita mwezi ogwo era enkeera nenditwala ku poliisi ekasanje nenzigulawo omusango ku musajja ono etteeka eryo nendiprintinga nendibawako kopi kati omwami ono bwe yali nga nkubira nga nsooka kwetereeza tolwana nga tonaba kwetereeza nyakikola kasita namaliza okugulawo omusango ne mugamba Kasozi ebibyo bibi Kasozi tugenda kukebera ne mukabina bwe tunaasangayo ekintu ekiyitibwa ekitundu ky'omuntu mu ssabo lyonna mu kifo kyonna kubanga nange yali atandise okunvuma nga ntiisa abantu bonna bamanyi Pastor Sempa asise jjajja Kasozi yakoze eki yaliko nange ne muteekawo
ningamba police kuyita wamenya amateeka nange eddoboozi ne likyuka naye jjajja Kasozi yaggalawo then okuddawo n'ekipande kikyali ekasanja omusango gukyaliyo of course agira bwati kati mulaba ku Bukedde yafuuka sheeka era asabira abantu dduwa kati abantu beekweka muddi by the way bwe najjira eno nga bangi nnyo buli kifo kyonna era omuleero ogwo bwe nagufuuwanga nga wali wanziriza nga nfuuwa nga wali wazza olutalo kati wano of course bwe nali njagala olaba omukazi omulungi gw'oyagala olina okuwaayo bw'abaayiko omusajja muleke oyo ye abeera already yagenda dda naye bw'oga nti akakawala nkaagala yegwe njagala okuwasa olaga amaanyi kitegeera oba oyagala ettaka musabira Mukama amulokole twogera twali twetutteko okolumu ye talina kipande wabula twali twetwala awo n'aclaiming ekifo kyange ne bandeetera omunene okuva mu State House nga baleesa amaanyi nange ne ŋŋamba Mukama nnwanira olwaleero ne Mukama yakola ekyamagero nabagamba nti bannaye mujje muyingire wano. Nayinawo bwe najja ku lusozi nasooka kuteekawo kanisa kubanga okudiringa n'emisambo eno ng'abaana b'abantu tebabeerayo kyokka nkikubuulire bw'ojjayo ng'ovaako osiimuuka nga kuliko amateeka tokwata jjinja na muti eriyo emisota engo nga bingi nnyo kati era abantu abakadde tebakkiriza nti abantu abalabo nga ffe tukola ki tubeera mu lusozi naye twali tulina okuteekawo ne tuyita amaanyi ga Mukama teekawo netusaba nyina abaana b'e Makerere bajja babeera nange ne tuteekawo embeera Mukama n'atuwa obuwanguzi naye waliwo lwali lumu lwateerabira bajjaawo n'abanene embaga batayi lwaki temujja wano mu chapo yange tumiitingire wano ne baga nedda era omunaga nti ndagidde enkuba tejja kutonnya temuvuka gwe nali naye nanga pastor saba Mukama aweereze enkuba kubanga enkuba bwetajja wano onagenda kukola ki kuwangula bana njagala babule nayogera bwogezi muteo ndi Mukama nkusaba sindika enkuba Mukama sibalimba nze temumpuliranga nti no abantu munkolera ebyamagero njabulya Mukama yaleeta enkuba emiti gyali gikyali bali bagitemaatema dda so ng'osobola okulengera ennakawuka newa enkuba yajja wano nejja mpola mpola nebutandika tebanaye mbasaba tuyingire munda kuba neetonnya abamu ne tuyingira mu chapo wali omukyala Gertrude oba Njuba yali gwe baali baleese omunene Njuba omusamize nkyala yali akola mu State House so enkuba bwe yatonnya oyo muliraano wange n'asigala wabweru mu nkuba ng'ekumbwa ne muganda wange jangu oyingire omanyi fe Abaganda tetulinga bakiga mwe aba West mubeera direct nakola appointment okulwana saawa 4 bwe batamala ne baga nja kukomawo enkya omukiga akubulira direct nja kuteera kati naye fe Abaganda we bit tugezaako keeping a relationship ne bw'obeera ng'omuntu omunyiigidde so tugezaako si kyekyo tunoonya engeri so ninga muganda wange jangu oyingire enkuba ereme kukuba nti njiragidde egenda kulekeraawo wini nange ne ŋŋamba Mukama yongera nze nga naye nga nkyogera mu kyama gana amayinja agagwa hailstorms tumuyitaani muzira najja nakuba ekifo kyonna omusajja namukuba nadduka nayewuwe n'oli omugenyi gwe baali baleese omunene n'atandika nti omutwe gutandise okunnuma mutwe gunnumye ndowooza tuggalewo meeting eno naye nga meeting yali yawedde eyali anguzizza yajja pasita nze namuguza mwe temulinaawo kifaawo temubeerangawo na kifo kino kyali kyange XYZ yali amuguzizza bali bamuyita Kaganga ti famire ya Kaganga ye yanguza era Kaganga yebanguza kati Mukama n'akola ekyamagero era omwami alina obujulizi nti Katonda wa pasita akola naye of course tebamala you said nti n'oyo alina amaanyi nange nyina kye kati twemanyi
wanji obudde waliwo ekintu kyesandiyagadde kubuusa amaaso ekigenda amaaso mu Uganda right now kiki ekyo nga ze accidents teziri left right center omwami oli Okero yasanjaga abaana baffe baali bana basiri mu kyamu n'abayisaako ekyambe embulago omusango gwatambula gye gwakoma mu ngu y'amaanyi basi esooka neegwa endala yo train egitomedde mabega endala abaana bagudde captura. What is really going on? Social media bali mugamba gundi bintu basaddaako oba Uganda esaddaakira bakola kukimbalizo gamba nti waliwo okusaddaaka waliwo kye bayisawo waliwo yenga kye bayisawo nga waliwo abantu abafa. Kati both can be true. Really? Yeah, both statements can be true. The first statement can be true nti abantu bafa because of neglect, because of lack of road safety and enguudo mbi n'abavuga babi. Kituufu kubanza abantu mbamanyi amayirungi ge basinga okulya galimibwa wano amayirungi agasinga mu ggwanga gava wano era SSEMPA singa nali njagala okubeera omugagga bana nandibadde empugala enjiroba ezisinga n'embonyi lwaki wano bazze emirundi mingi baga pastor gwe ne bw'oba tolirimye fe twazike ku ttaka lyo tulime eki amayirungi ge balya abavuga baasi ne bavaako ne bafuwa essada ne bakola ki kati abangi abavuga baasi abataliiko abali aire. So by the way ekintu ekisooka mu kinkoonemu wano lwaki mbonyaabonye okunoonya ssente naye nkuumi ekitiibwa. Not that ndi mutuukirivu naye waliwo by'osalawo nasalawo olw'okukuuma ekitiibwa. Timujja kujja lumu mumbuuze pastor lwaki ovuga emmotoka ennungi pastor wakikola otya tekijja kubeera nti SSEMPA yazikola mu mayirungi ng'abaana batambula mwana lwali wange oyo pastor wadde mukwano gwange ekyokubiri alien skin nagendayo mu lukuŋŋaana lw'okusabira abantu be mu mwaka guli gugwe wankulukuku bw'aba onoonyi bonna bakuŋŋaanye naye nga alien ne mukubira nti alien banagenda mulaba ng'ayimba awo simanya neebaza sitaani jjukira ng'aseerera nga mwana koze mwana gwe oseerera kankunoonye kubanga Yesu owange anoonya ababuze ne muyita ne tufuuka ab'omukwano era ne mukyalira n'ewaka mu baboyi be ne tugendayo ne nsabako naye ate y'omu ku bayimbi yayimba oluyimba oluvuma ekisiyaga abala bonna baatya Kamiri namugamba ani Bob yayimbayoko so ekyo mu bintu bye wadde ebimu bye saagala kyamunjagaza kati yakyuka tannaba era bwe yagenda bwano bene ekyali ensambi okijjukira ne bakuba abantu n'ensooka n'enzigalawo boda nafuuka nga Uganda ne Rwanda for that time n'ensooka ne muggalako naye nga nkyamwagala naye njagala okubabulya omulembe ogwo gutambuza simbo eyaka skeleton olaba nti bu boda ebifaananyi mbikuba ensimu yange eri awo ebifaananyi ngenda mbikuba nze buli lwendaba ennaku zino abantu bambala akawanga ne bateekako engule bantu bambala akawanga kaliko omuliro bwe kitunuulire ku pikipiki kitunuulire ku t-shirt kitunuulire ku ngoye z'abawala kitunuulire ku biteeteeyi ku suuti ku kiki waliwo ekiri emabega eky'omwoyo gw'okufa oguzze nga gunoonya okuyimusibwa mu ggwanga lyaffe kati ono omuvubuka ani eyatta abaana Okero kadi yalabika tali nomo ziri order zidownloadinga ku WhatsApp y'omulabe star tigenda oteme wabeerawo n'embeera ezijja abantu n'akola decision enkyamu egenda okutta abantu ne highways affe tuli mu singa olaba ababodaboda gwenze ntera okutuulako wali ewandegeya awo nendaba ababodaboda ekitaala kikoze red wadde naye ye agenda kugivuga agiyiseewo era nga train jo olaba walabye wa baasi bakuyimiriza ono Jinja Road awo omusajja n'agamba nti no kanfumitewo nkoleki train nekolaki kati waliwo nze mu kulaba kwange ebintu bibiri weebiri tulina enguudo enkyamu tulina badriver abali aire
abali exploited kubanga alina okuvuga je ataddeyo at the wrong time. So tulina a problem. Naye tulina two n'omulabe kubanga Yesu yatugamba sitaani ajja kukola ki? Kubba, kutta na kuzikiriza. Ennaku zino yeetwala nnyo ku nguudo sitaani. Era nze bannaye bwe mundaba nteekawo amateeka. Number 1, bwe tubeera olugendo oluwanvu sigendera ku booda mpozi wano abani nti nvudde wano ngenda ku whatever awo mu kibuga makati tinaye nti ndi ku bypass. Omwana wa Minister Sam teyafiira wali ku bypass. Abasajja abavuga biroole nabo tebaliiko. Waliwo osanga ddala abo bannakenya Abasudaani bali ku sada tebaliiko. It's very dangerous. So ekiro bannange mbasaba ekiro totambula ku nguudo zaffe as much as possible. Eggwanga eryaffe tuli mu state of bagiyita emergency. Ekisinga okunnuma kiri kimu kyokka nakyogera era bwogenda ku Twitter yange myezi 6 nakikola nenkola ne video nga President Museveni sumulula amagye ogateeke ku nguudo. Ekintu kyokka ekigenda okulekera awo abantu okufa kye yakola ku nnyanja Lake Victoria ng'envuba mbi bantu bafiira ku magi batta. Waliwo omuntu gali ono we capture bamugambye sebo driver motoka nfunaga no kati olowooza ani agenda omugamba? Olina okubeera ng'olina embundu tigwe iwe garukayo izahani twetagayo nti wewe ondoka. Kati nze ate nakulira mu barracks Ensambya mundabira wano ne mulowooza Pastor Seba nze engato nazambula ndi mu senior mu P3 maama wange musomesa nkulidde mu bwavu nkulidde mu Nsambya twatandikira mu Uniport obubaati obwo wali okasuzeemu beera ngali mu sawuna. Obumanyi buno obwo bwe natandikira ne mukulu wange Ensambya ne tuvaawo ne tugenda mu section B, section C, section D ne tuuka ne mu dogo section ne tusembera ku flat kumpi n'American Embassy nga tebannaba gizimba awe nasemba okuva 73 okutuuva 83 nze mbadde Nsambya mu barracks. Omusirikale yaba ayina amaanyi naye kati poliisi abantu tebakyagiwulira. Twetaaga magye era bwe manjagala nteekamu kamera wano mutabani njagala ontunuulire njagala kuweereza obubaka buno njagala mbuyiseewo eri President Museveni. Sebo President Museveni ne General Kaine Rugaba ekintu kyokka ekigenda okulekera abantu okufa ku nguudo kiri kimu: sumulula amagye. Sumulula amagye era nga bw'ogambye nti ab'amagye be bakola enguudo kati tebabba ssente. Ab'amagye be batereeza ennyanja eya Lake Victoria wadde oluusi bayitawo olina obateekako ka supervision naye amagye ge gajja okusobola okukuumisa abantu amateeka. Kubanga abantu abazzukulu bo basiimu abasinga bali aire ne passenger gwe bw'obeera wano ng'avuga. Waliwo video gye nalaba nga gaaya ali awo anywa akantu omanyize n'akwata kano ng'ali ku Uganda ki ng'agivuga ne beetwala. The only current solution is not professionalizing Ministry of Works. Ebyo sooka baleke sumulula amagye ufune general akwata nti yakulembera muteeke akolagane n'abalala joint task force kyekyo kye tugenda. Otherwise abantu bagenda kweyongera okufa. Nze nkooye abantu okubalabanga nkooye waliwo otuuka n'oga nti banange nkooye oba okyaliwe odiringa bano abatraini n'odiringa ate bano n'odiringa n'okaaba. We have cried. We cried. It's too much. Nengamba nti in fact waliwo omukwano gwange ku Twitter nenga nti it's as if we have a ghetto culture. Manya abantu ba ghetto tebeewa kitiibwa naye singa babadde bazungu be bafudde singa babadde ba tourists nti tubadde ne tuwa y'abaana abazungu abaavudde Sweden bazze Uganda okukewera ku CP Falls nti babadde bavaayo baasi eyabadde bavuga teyabadde mu bizibisa ne bafa. Omanye embeera ebeerawo
kati lwaki tukikolera abazungu ne tutakikolera ki so there is internal sense of despise tetwewa kitiibwa but for me I know the solution mwogere bingi the number one mu Uganda yaffe gyemmanyi ekisumuluzo kiri eki Museveni kusumulula magye ku nguudo omuntu alina okufuna okutya kwa Mukama afuneyo abasirika abajaasi abatanya omwenge afuneyo ekikoosi bakuume ku nguudo oba wekko bage nti myezi 3 oba myezi 6 but then police minister of work zino ba civilian babere nga ba improvinga otherwise nze nkibabuulira abantu bagenda kweyongera kola ki ate kuno omwaka ndowooza abantu bafudde nnyo ate waliwo noguna social media nga gabigawo si byange bannange yabulyo n'agamba mbu lwakuba oba tetwagenda olunaku lw'abajulizi tetwalukuza yinza okuba nga yensonga lwaki tuli mu kuyita no those are fantasies no the truth is bw'oba tulwanyisa amaanyi ag'omwoyo agaagala omusaayi then tulwanyisa n'obuseegu because there's been a decline in the human capital tukendedde abantu bo omulembe gwonoonese kati omulembe ogwo ajja kulaga ne driving permit naye nga yasomerawo kati bw'oba otambulira ku bibaluwa ajja kulaga ebbaluwa y'emmotoka ajja kulaga ki so twetaaga okubeera omuntu ateekawo embeera nti ogenda kuvuga kugambe togenda givuga tingivuga togenda givuga nasooka apa sasa mubanga nategera okitegera wini ne bwe Uganda ogitegeera wetagayo omuntu ateekamu papa minasema we basio haondoke hapa wote fungua gari ondoka toa viatu kati nobayisamu eggaali emyezi ngeji 3 Uganda ejja kutereera oli mu kulwanyisa bino byonna naye noodizi zaakulema buli mwaka tufunayo noodizi nga 10 olwanyisa bisiyaga ye nabyo binakenda na at least eddoboozi tuliwuliriza naye abaana abawala okweyambula nga kunjoza ozadde abaana abawala wadde otugambire wano wadde otugamba wano omwana wo yes your beautiful daughter so I feel like kimwe nakyo wanditubuulidde ffenna abali abasuubira okufulumya noodizi oba abafulumya noodizi maybe obubaka n'obuteekako amaanyi nga bw'oyagala ebintu byonna biteeka amaanyi bateeka amaanyi ku nguudo bateeka amaanyi abasirikale baba employing oyogedde ku bisiyaga noodizi zikulemye noodizi zinyuma nnyo eri abasajja lwaki kuba Mukama yateeka amasannyalaze mu mubiri gw'omukazi okukwatako obukwasi n'okulabako however okulaba omukyala ku ssimu kati ate ogenda kucamuka ate ogole ate nga tetulina kati ekintu kyo kyekizibu so omuntu gw'olina okulaba nudes ze ye mukyalawo gwe weekweka naye mu kisenge n'ogamba nti naze sijagala ku gundi sinjagala girabako ate nkwateko ate nfumite n'ekinda that is tukimale kyekyo kyekirina okubeera nude erina kubeera na mwagalwawo era singa nsobola okukola etteeka nude mulekerawo ziteeka kuki social media eri omwagalwawo gwobeera naye ogirage nude ye mu kisenge mutubakoye ekyokubiri kambavumeko waliwo ekiwala kye nalaba nga kirungi nnyo recently then nga tanaba kweyambula ne bweyambula amabeere nga gali bwegati akabina nga kali eri wansi kati bannange nze manyi bali omuntu gwolaba ng'akuwa appetite bannange era neŋŋamba bugambi nti bannange singa teyeyambula nagiraba oba erinnya sirijjukira abavubuka omanyi kati nze nkola mu bavubuka bemakerere nyina okumanya ebintu by'abavubuka baabwe balimu kati abasumba bannange by the way bo okuyitibwa kwabwe kwanjawulo nze ndi mu kintu makati bwe ngamba alien skin nagenda mu headquarter alien skin nentuula nga kiki boy nendeeta ecupa ya wine kuba twali tuyisiza etteeka lyaki eryokulwanyisa ebisiya konze alien tukube ku bapate teekayo akayimba nagenda neetera ebigiraasi yadde ebigiraasi nga biriko
buno buki obuwangwa bwenkubuulidde singamba Alien biki byondeetedde n'asooka n'antunuulira naye kati pastor omanyi kanzireyo ndeeta egiraasi endala kubanga amanyi giwadde ndi naye nze siri mu koodi eyakaki era n'aleeta egiraasi kati emu n'agiwa mukwano gwe nemu n'agiwa naga pastor kati gwebeera nga Yesu obeere mu makkati gaffe abeka aboonoonye netukikuba nembuulira kifo kyonna kiwunya sadda ono ali mu kino oli ali mu ki naye nga okuyitibwa kwange kwe kwabavubuka njogera nabo njagala nkibabuulire ne waliwo ennaku ezo bali bakyogera konze kagirabeko ng'eri ku Twitter negitunuulira ne bannange I just have to say let me be straightforward. Number one, most of the sex videos I've seen on there, they're absolutely untrue. They show people don't know how to make love. Tebamanyi. Okay. No. Kuba muwala, say my name, bichi, kawedde eddakiika 2. Kintu kirina okubeera ssaawa nga nnamba. Apana! Akitege! Kintu kirina okubeera ssaawa nnamba stage. Mpola, ekintu kirina okubeera ssaawa nnamba. Nze mbeera ne playlist ne ngiteekako nga ya ssaawa emu n'eddakiika kitundu. Omanyi otambula mpola omanyi kati nze nyina ne gundi ya theory yange omanyi abaasoma tubeera ne theory the banana juice squeezing theory of love making the barefoot theory era mbanji bayige mu summary nti bw'onooba onoosogola omwenge olina okukola ebintu bino. Number 1, embidde ziteme sooka ozitereke mu lusuku ozibikke. Number 1, omuntu gw'onoosogola lw'ogenda okusogola si lw'ogitema osooka kuteekateeka. That is number 1. Embidde n'ogikeberako ng'eyengedde. Bw'eba eyengedde n'olyoka ofuna eryato bwe biteeka private place mw'oteeka. Waliwo n'ebirungo ebigenderako otema omuddo ogw'oteekamu wali. Then nonaaba ne ku bigere olina okuba ng'otiweeteredde refresh ne wanayingira nga ebigere tabinaaze kiri yateeseteese anti abayagala gira ayite wagenda wekikulu you here to stay exactly wekizibu ojja mubeera no bino ebyakudduka tebiriiyo simanya nyambula biti no tebiriiyo ekintu mpola kamese tambula stage 1 kakati then notandika okusogola mwali osokoddeyo osogola otandika mpola wateekamu ebisubi n'otandika okusogola mpola todduka speed oyinza okuserera n'ogwa omuntu n'agwa mu lyato nti agudde mu lyato tikiki nti aseeredde wabeera unakasereza eryenvu ng'olinya ku lyenvu osobola okuserera n'ogwa then otandika kati naye kiba kirungi ne bakuyimbira n'okuluyimba renje simanya waliwo obuyimba waliwo abakazi abanyankola bali bayimba musajja nga bamuyimbira simanya amanyi okusogola renje wabeerawo abayimba twetaagayo ne kuki asogola olina okumuyimbira kuki okayimba time topapa kati ate olina okulindirira akoovu kabadde kyako Inside scoop. Join the dynamic duo, plug into the loop. Jose and Winnie, diaries. Got that fire, no apologies. Conversations that inform and inspire. Taking entertainment to a level higher. Come on, come and catch the vibe now. Ooh, na, na, na. Hey! Come on, come and catch the vibe now. Jose and Winnie, diaries.